Embeera n'ebigenda maaso mu bitundu by'e Masaka ate eyongera ddala okuba embi ng'omukulu Masasi Mpuga Nsamba alabika nga alina ekintu ekinene kyali mu kuyisaawo naddala oluvannyuma lw'okulemerera Kunga okudda mu bitundu by'e Masaka. Masasi Mpuga Nsamba asazeewo otandika kola fujjo, otandika kola bintu bitasaana, bintu bimwewebula. Nga bwe yasazeewo okwewebuulira ddala n'okwemamulako ekitiibwa kye nga Masasi Mpuga Nsamba agenze maaso n'okukikolera ddala. Naye nkatwongera okugamba Masasi Mpuga Nsamba nti bino ebikolwa by'oli mu kkola okugaana Kunga mu bitundu eby'e Masaka, twongera okujjukiza nti tekigenda kukufuuna nti kino kigenda kukusonyiyisa. Aa, kola ekituufu ekyakusabwa ekibiina kyaffe bw'oba ng'oyagala emirembe. Kikole, weewummule. Hey, oddeko ebbali, lwaki toyagala kudda bbali? Lwaki weefudde kiwagi? Lwaki olowooza nti ffe bye tukugamba tebirinaamu magezi, tebirinaamu makulu? Lwaki olowooza nti gwe mugezi wekka? Olowooza bw'onaakola bwe bati bwe bagenda okufuula seggwano? Masasi Mpuga Nsamba, bannange luusi abantu twebuuzengako, obunsi abantu tulowooze bifo nga tetunnakola bintu ebimu. Kubanga gwe nze okikola excuse me, n'olowooza nti kinene nnyo gy'oli. Naye ng'ate munnange ekitiibwa kyo ky'oli mu kusaabako evvu, ekitiibwa kyo ky'oli mu kusaabako ettaka, ng'ekitiibwa kyo ky'oli mu kwenaabulako, ng'era ekitiibwa kyo ky'oli mu kweggyako. Ffe bwe tuli tugenda kubeerawo, ebintu tugenda biwulira ate era tugenda kubiraba. Era twongera okujjukiza n'okutegeeza nti byonna byonna by'okoze ne byonna byonna by'oli mu kkola tewali agenda agamba nti Mpuga yakola kino. Aa, wabula abantu bagenda kusigala nga bakuggyeemu obwesiga bwabwe, nga bakuggyeemu abakuggyeeko buli kimu nga tokyalina ky'ogamba. Kakati Mpuga waabwe onaaba owuugoddawa? Ng'ensi yonna ekukyaye, ensi yonna ekutegedde. Tubagamba ebintu bino ne mulowooza nti abantu baffe bali babeera mu byajust byakusaagamu, naye ebintu bino bigenda ku likodi. Obubbi bwe muli mu kubba, obubbi bwe muli mu kkola, tubategeeza nti nno mujja tuuka ekiseera muwejjuse baganda bange, mikwano gyange. Kyamanya so kino kye mutuusizaako e Masaka. Kale Kunga akigobye e Masaka, humwa yu Mpuga, Mpuga humwa yu. Aswala okumwanjula mu bantu nti ono mwana wange, ng'oli ne bw'aba amuyinako akakwate konna. Aswala okumwanjula mu bantu nti ono munnange mmuyinako akakwate, ng'abakyala abo be beetundira ku nguudo, mwe be mwakazaako erinnya nti bamalaaya. Naye ne mujja mwerabira ekintu kimu, nti abamu ku bakyala abo abaagenda ku nguudo okwetunda bambi bannamwandu. Bebo bebayokyera ebintu mu paaka yadi ne bagezaako okufuna obusigiri bwabwe bwokye kasooli era KCCA nejja n'ebasendawo, ne bagezaako okufumba emmere mu Soweto ne babagobaganyawo, ne bafuna obukonteyina ne bateekamu firiji, batandika okutunda omunaanansi, batandika okutunda amazzi, batandika okutunda ebyokunywa eby'enjawulo. Jennifer Musina ajja n'agamba nti obuyumba tetubwagala ku nguudo. Ne bagenda mu busaafi, bwe bagenda mu busaafi, busaafi nga emugimanya akatale kaagaana okukwatayo emidaala gikutunuulira okuva ku makya paka akawungeezi, by'otaddeko bye bivundirako. Abakyala abo era ne bawunzika nga balemereddwa. Ne bagenda mu bwakadaama, bwe bagenda mu bwakadaama be baleka e Uganda nga babaweereza ssente zaabwe babaterekere, kuba ffenna tukimanyi nti abantu abasinga okugenda mu bwakadaama ekintu ekyo kitera okujja nga teweetegese, era abamu mu bo tebabeera na bank accounts. Bwe batuuka eyo bwe bakola akasente kaabwe bakaweereza ab'enganda zaabwe be babeera beesize. Naye ogenda okudda ng'ow'enganda gwe walekera akasente ko ye yakolamu dda bizinensi ali bulungi, bw'oba wakasindikira maama wo muganda wo omulenzi yakamwewolako, bw'oba wakasindikira mwami wo yawasaamu omukyalo omulala, bw'oba wakasindikira alina okulabirira abaana bo ababo babadde tebasoma nga babe be basoma, mukazi wattu n'akomawo, ensi n'eryoka emunyiga, ensi n'eryoka emufunza, n'afuuka eky'okusekerera ku kyalo. Goma nikyo kitegeeza ennyonyo kusala. N'ogenda e Bulaaya n'otuuka okudda nga tolina k'olinawo, kye wali osuubira kyonna ebibalo byo wallahi ya Mungu nga birinnyiddwamu. Kyokka ekisinga okubeera eky'ennaku
nga teba kuterekedde we yadda kasent kona agama ntiwa kilikanzireyo kuchalo katinzize nzireyo mpaka se akasente kange nja kuleka akaunti nga ina gwenka weleza muwaka akake akata musikiri za kulemera kange na inga ino kumpeleza banka statement wa banka receipt te akasente nka depositinzeyo bulungi bambi nabera onabera staka nyo echidirira kufuna bikosi bimusomera tatu gende tuwe tundi, wali, tewali capital gote, kamu, justi, kunaba kubu sikunabi, kwe kubaka wokodolono, kwe kubachi sabuni, no gina ni wetunda, no funa mwaka senti. Mkasi watoro kubala banti, tewali mkisa mlala guwa kudamu kulisa vana matasoma. Ye mama, ye tata, na agenda kurugudo, na atandika okwerenga. Kastoma onotu alako, kastoma labechi sambi, customer la babuoti, customer la babuoti, customers ndi fresh mba dena kave waka. Kakati abachala type weyo, abantu babe nyimbwa, abantu baba swalida, ngateba sose kutunulida, checha abatusa mubwa malaya. Mubamu, kubabe nyinyala, mwemuli ababa fulo kugenda mweye mbeira. Beba abatusa kweye mbeira, ababa swalida. Bebaba tusa kweye mbeira. Ababe nyinyimbwa. Bebaba tusa kweye mbeira. Na ya tene mubako neba malaya bimweira bida. Mwamaso muga tade kubano. Abatunde mibiri jamu. Olo kubanga ye option jeba sigaza. Uluvanyuma luo kutabala mirimo. Nebale meriru. Nebale mesewa. Uluvanyuma luo kugenda mubwa akadama. Neba biwa nebata sigaza hoya de kapita dayokola. Kati abachala manuba ingina mumirimu joo kwetu nda. Naga mangina kwetu nda ye miezeji. Nzireo kubwaka dama nkoli nila abana bangi. Nenga umanginti chuomereza chizale nkenku. Bwatunulira wanesawa za zukuka. Nesende zakola. Ngalinganga serepu employed. Tabo golerua. Era tawira kurisikio na. Tibakama bange bagia kunsanya obitu kane biwoma ogona gutongoleza dalala ne gufuka omulimu ngabwe nkugamye tichiwomereze kizalenke kati abantu ekikulange echo abantu babenyinyala nnyo nene bela bila ndio bwamalaya bulimwe biti bingi enjawuleri wo nti buno bwe bwamanyika na yatenga in actual sense when you go deeper buno bwe bwamalaya obuchasinzo okubera obunafu ero buteta agibwa nyo na kuteka kubuchayi. Nga beta aga kubuli ilwa bubuli ilwa. No kubatja mchindwe cho sigamenti yobwa malaya burunji. Na ye, Mpuga, Sebgona, Abedi Wanika, na kabinja kabwe batu waka gabo. Botu baite tutia. Kwa kwe malayo manya tunda mobili. Wera bida tundo muoyo. Atebo otundo omwoyo. Obero otundiddemu omubiri. Kyokka tutunze mwoyo gogoka. Nayo otundiddemu n'essuubi lya bannayuganda. Ye gwe malaya asinga okubeera omukugu. Kubanga gwe toyimirira ku street bakulabe. Wabula oyimirira mu position. N'osobola okutundiramu essuubi lya bannayuganda. Ewa Museveni. Eche unyi saba noba malaya bafababuli joba njina fabale mwensine basala woku college. Tewale agala kubese mbiriza. Yebo ogerechi kule kwanga buli lwana yogera nti badi blaka yogede. Nti kwe malayo yogerachi. Ye nga bata andika bati yoku bese mbiriza mengu nga bamba de gomes. Bagende bala nye. Na ye nga ate mwera bide chintu chimu. Nti ba noba malaya batunde mibiri jabu. Baba batunze mibiri jawe joka. Neba noba malaya baby obufuzi memuita baby tibwe mengo. Ate batundira mwesubiri aba na Uganda liona. Neba linyika munyanga. Norwe chomba demba saba. Nti abantu bemufu mwa malaya. Abantu bemuswalira. Abantu bemtualange vyo kwestaranga. Naba mumu mwa batusa mweye mbeira. Sibe bantu abatufu wabo kuswalira. Sibe bantu abatufu abo kwenye nyala. Sibe bantu abatufu wemuta ina kwenye mirizamu. Wadenga chitufu temu ina kwenye mirizamu. Na ya bantu ngaba Mpuga.
Bebeta go kulabe yoyo naje mubalabi. Eitha mukanisa. Ne mutandiko kuburwe. Malaya yiyo. Yiyo malaya esajja. Oba mubasanze mubutale. Ne mubagamba yiyo malaya. Ya tundo omwoyo. Ne tundira mune subi ya fe. Oba mubasanze kumikolo. Be muino kuye yanti yiyo malaya. Kubanga. Atobwa malaya bwabo. Bunyikane gwanga nawe kenyini ngo muntu nchono malaya gwomanyo wabuli jali komoni wokulugudu atuna mubiri gwe nafune chokulya nayo ono buli bamuwa sente ono malaya webyo bufuzi gwe tofunye mpeke hali wasingo kuba malaya indi mpugo obukadde bwa dollar obutano obwali mu okusiba bano banafe bebakwatire kalangala. Oroza wali buyinza kukola chinkanaji. Buno obuka debi tano wazo wa siringi za Uganda. Bwaba debu sobola kukola chichiru. Bwaba debu sobola kuteka ye mikere Japana limeka. Bano babuani kasente zibalia. Bonaka minja kawe buoka gata. Bwabali doru kudoru lamba. Busaba la road. Bamwebuliza. Obo kugazi ya Masaka road. Golo oza nti Masaka road yoyo. Ngosaze oku mugazi ya ngokole de mateka matufu. Ngate wali wo. Ya chita muruja chita bali. Oloso kade wa dola wali busoboro gazi ya kilomita mmeka. Ku Masaka road yeyo. Nga kilomita ezi gazi idua. Dala dala zijaye chifana. Echoro gudo lumu asanja lovalu ite highway. Mrujungute. Move kubanyina fi. Baine naku yaabwe. Era temubabola. Era temubavuma. Tunonyebu nonya solution. Tukoze tutia. Obwanga. Tubole keziba malaya baby obufuzi. Era nge mubalaba kumikolo muba yeyeza. O malaya. Mteke likesa. Kubanga. Kawe tugamba nti obubbi bwa bikabi. Njolu waba federa online. Waluwaba mukono mukono abagene. Banya kulobu sawo. Wali woba ania karenge deba Franka Gashumba wa koro koro. Mani Franka Gashumba yalinga wa koro koro. Kakati obo nabu babubi. Na eno obu ambalaya. Tubu categorizing. Buli mwebika. Mpuga na akabi injako. Moliba malaya. Waliwo abakyala abalinga ng'ekyokwesittala mu community. Nga tewali muntu yenna ayagala bba owuninga. Ng'oli ne bw'aba yazaala omu ku bakyala abo, aswala okumwanjula mu bantu nti ono mwana wange. Ng'oli ne bw'aba amuyinako akakwate konna, aswala okumwanjula mu bantu nti ono munnange muyinako akakwate. Ng'abakyala abo be beetundira ku nguudo. Mwe be mwakazaako erinnya. Inti ba malaya. Nene mujja mwera bile chintu chimu. Nti abamu kubachala babagenda ku nguudo kwetunda. Bambi bannamu andu. Bebo bebayo chere bintu mupaka yadi. Nebagezako kufuna obusigiri bwabwe bwoche kasoli era KCCA. Nejja neba sendawo. Nebagezako kufumba emmere mu Soweto. Nebabagobaganyawo. Nebafuna obukonte ina. Nebateka mu firiji. Batandika okutunda omunanansi. Batandika okutunda amazzi. Batandika okutunda ebyokunywa ebyenjawulo. Jennifer Musina jana agamba. Nti obuyumba tetubwagala ku nguudo. Nebagenda mu usafi. Bwe bagenda mu usafi. Usafi nga emujimanya akatale kagaana okukwata ye midala gikutunuulira okuva ku makya. Paka akawungeezi. Byotaddeko. Byebivundirako. Abakyala abeera ne bawunzika nga balemereddwa. Ne bagenda mu bwakadaama. Bwe bagenda mu bwakadaama be baleke Uganda nga babaweereza ssente zaabwe babaterekere kuba ffenna tukimanyi. Nti abantu abasinga okugenda mu bwakadaama ekintu ekyo kitera okujja nga teweetegese. Era abamu mu bo tebabeera na bank accounts. Bwe batuuka eyo bwe bakola akasente kaabwe
baka weri zaabi nganda zaabi bebabira besize na yo gendo kudango wenganda guwaleke la kasente ko ye akola mudda business ali bulungi bwoba wakasindikira mama wo muganda wo mulenzi yakamwewolako bwoba wakasindikira mwami wo yawasamu omukyalo omulala bwoba wakasindikira ino kulabirira abaana bo ababo babadde tebasoma nga babebe basoma mukazi wattu nakomawo ensi n'eryoka emunyiga ensi n'eryoka emufunza n'afuuka ekyokusekerera ku kyalo goma nikyo kitegeeza ennyonyo kusala n'ogenda e Bulaaya n'otuuka okudda nga tolina k'olinawo kye wali osuubira kyonna ebibalo byo wallahi ya Mungu nga birinnyiddwamu kyokka ekisinga okubeera ekyennaku nga tebakuterekedde ewo yadde akasente kona agamba nti wakiri kanzireyo ku kyalo kati nzize nzireyo mpakase akasente kange nja kuleka akawunti nga ina gwe nkaweereza muwaaka akake akatamusikiriza kulemera kange naye nga alina okumpeereza bank statement oba bank receipt ti akasente nkadipositinzeeyo bulungi bambi n'abeerawo n'abeera sitaaka nnyo ekiddirira kufuna bikoosi bimusomera tugende twetundi wali tewali capital gode kamu just kunabako busukunabi kwe kubakawo okodolono kwe kubaki sabuni nogina ni wetunda nofuna mwaka sente mkasi wa toro kubala banti tewali mukisa mulala gwa kuddamu kuliisa bana batasoma ye mama ye tata nagenda ku lugudo natandika okwerenga customer ono twalako customer labe kisambi customer ababuoti, customer ababuoti, customers ndi fresh mba dena kave waka. Kakati abachala type weyo, abantu babe nyimbwa, abantu baba swalida, nga tebasose kutunulida, checha abatusa mubwa malaya. Mubamu, kubabe nyinyala, mwemuli ababa fulo kugenda mweye mbeira. Beba abatusa kweye mbeira, ababa swalida, beba batusa kweye mbeera. Ababe nyinyimbwa. Beba batusa kweye mbeera. Na ya tene mubako neba malaya bimwira bila. Mwamaso mugatadde kubano. Abatunde mibiri jamu. Olo kubanga ye option je basigaza. Oluvanyuma luo kutabala mirimo. Nebale meri luo. Nebale mesewa. Oluvanyuma luo kugenda mubwa akadama. Neba biwa neba tasigaza hoya de capital dayokola. Kati abachala bano bayingira mu mirimu gyo kwetunda. Naga mangenda kwetunda ye myezeji. Nzire kubwa kadama nkolirira abana bange. Nenga yumanyi nti kiwomereze kizale nkenku. Bwatunulira wane sawa zazukuka. Ne sente zakola. Ngalinga nga serepu employed. Tabo golerwa era tabira ku risk yonna. Tibakama bange bagira kunsanya obituuka nebiwoma ogunagutongoleza ddala negufuuka omulimu nga bwe nkugambye nti kiwomereze kizaale nke kati abantu ekikula ng'ekyo abantu babenyinyala nnyo naye nebeerabira nti obwamalaaya bulimu ebiti bingi enjawulo eriwo nti buno bwe bwamanyika naye ate nga in actual sense when you go deeper buno bwe bwamalaaya obukyasinze okubeera obunafu era obuteeta agibwa nnyo na kuteeka ku bukyayi nga beetaaga kubuulirira obubuulirirwa n'okubajja mu kintu ekyo sigambye nti obwamalaaya bulungi naye Mpuuga Sebgona Abedi Bwanika n'akabinja kaabwe batwaka gabo bo tubayite tutya kuba gwe malaaya omanyi atunda mubiri weerabidde atunda omwoyo atebo otunda omwoyo obeera otundiddemu omubiri kyokka totunze mwoyo gogokka naye otundiddemu n'essuubi lya bannayuganda ye gwe malaaya asinga okubeera omukugu kubanga gwe toyimirira ku street bakulabe wabula oyimirira mu position n'osobola okutundiramu essuubi lya bannayuganda ewa Museveni ekyewuunyisa bano bamalaaya abaffe abaabulijjo bannyinaffe abaali mu ensi ne basalawo okukola ekyo tewali agala kubeesembereza ye boogere ki ku lw'eggwanga buli lwanaayogera nti bad black ayogedde nti gwe malaaya oyogera ki
Ye nga batandika batyo okubeesa embereze mmengo nga bambadde gomesi bagende balanye. Naye nga ate mwerabidde ekintu kimu nti bano bamalaaya abatunda emibiri gyabwe baba batunze emibiri gyabwe gyokka. Naye bano bamalaaya b'ebyobufuzi be muyita ab'ebitiibwa emmengo ate batundiramu essuubi lya bannayuganda lyonna ne balinnyika mu nnyanga. Nolwekyo mbadde mbasaba nti abantu be muvuma obwamalaaya, abantu be muswalira, abantu be mutwala ng'ebyokwesitalanga n'abamu mmwe mwabatuusa mweyo embeera sibe bantu abatuufu ab'okuswalira, sibe bantu abatuufu ab'okwenyinyala, sibe bantu abatuufu be mutalina kwenyumirizaamu wadde nga kituufu temulina kubenyumirizaamu. Naye abantu nga bampuuga be beetaaga okulaba eyo yonna gye mubalabye eira mu kkanisa ne mutandika okkuba olube. Malaaya yiiyo, yiiyo malaaya ensajja. Oba mubasanze mu butale ne mubagamba yiiyo malaaya eyatunda omwoyo n'etundiramu n'essuubi lyaffe. Oba mubasanze ku mikolo be muyina okuyeeya nti yiiyo malaaya, kubanga ate obwamalaaya bwabo bunnyika n'eggwanga naawe kennyini ng'omuntu. Nti ono malaaya gw'omanyi owa bulijjo yali komoni ow'okuluguudo atunda mubiri gwe n'afuna ekyokulya. Naye ono buli lwe bamuwa ssente ono malaaya w'ebyobufuzi gwe tufunye empeke aliwo asinga okuba malaaya. Nti Mpuga obukadde bwa ddoola obutaano obwalimu okusiba bano bannaffe be baakwatira ekalangala olowooza bwali buyinza kukola kyenkana ki? Buno obukadde ebitaano obwazza obwa siringi za Uganda bwabadde busobola kukola ki ekiruddu? Bwabadde busobola okuteekayo emikebe gya panadi emeka? Bano babuwanika ssente ze balya bonna akabinja kaabwe bw'okagatta abo balidde oluguudo lulamba. Tweyanzizza nnyo omukulu yeekulira itungwa embeera bwetyo bweri e Masaka era nga abantu batabukidde ddala bagamba lwaki omukulu Matasi Mpuga Nsamba wamu n'akabinja ke bagenda maaso n'okukola ebikolwa bino. Nengera ekibuuzo naffe twebuuza Mpuga lwaki agenda maaso n'okukola ebikolwa ebimuswaza ebikolwa ebimuweebulwa. Excuse me, songa ate yandibadde nese egamba nti nedda kino kyamu kyona tukolewe bati wona tukolewe bati naye tubikwasizza Katonda ebyo ajja bitumalira. Masaka Mpuga Nsamba wegenda maaso n'okukola byowulira byoyagala byowulira ebikusanyusa ffe tetukulinaako buzibu ninga tongera okujjukiza n'okutegeeza nti buli ky'okola ojja kisasulira.